Empaka z'olulimi Oluganda ezatumibwa bwongo ku bwongo zaategekebwa mu kubiriza olukiiko lw'eggombolola e Nakawa, Godfrey Lyombya, n'ekigendererwa eky'okusitula olulimi Oluganda era zimaze ebbanga nga ziyinda. Wabula nga kyaddaaki zikomekkerezeddwa. Zino zibadde za mulundi gwakubiri era zeetabiddwamu abasuubuzi mu katale k'e Nakawa nga era bangi ku bano boolesezza okumanya mu lulimi Oluganda. Omutesitesi w'empaka zino Godfrey Lyombya era nga sipiika w'eggombolola e Nakawa abuulidde minisita amawulire mu Bwakabaka ekyamutandisa empaka zino n'okusingira ddala okulaba ng'ayongera okukuuma obumu mu bantu ba Beene ssaako okutumbula ebyobuwangwa n'ennono. Tujja genda okusanga nga Nakawa maketi eno ntandika okubeera ssebo mukama wange ow'ekitiibwa nga nkuweereza bazira mbazira bagenda okubeera nga bajja kusibbeesi mbalaba bwe bali awo bajja kujja. Lyombya agamba nti ayagala okulaba ng'asula embeera z'abavubuka ng'ayita mu nteekateeka eno naddala mu butale n'amasomero ag'enjawulo. Wafuna 5,000 awangula engabo eyo, afuna omudaali, afuna satifikeeti gy'ogenda omukwasa ate n'afuna n'ekimeme w'embuzi. Empaka zino zeetabiddwako n'omutaka w'ekika ky'Engo, Mutesa Sira Namuyimba Kiya, era asabye abantu okusoosowaza olulimi lwabwe kubanga kya bugagga ky'amaanyi. Okwogera olulimi olutali lulwo ne bw'ona olwogera otya okulusinga bannannyini lwo togenda kufuuka bo. Awo n'ebbanja lyaffe okwagala olulimi lwaffe okulwogera, okulusoma wamu n'okuluwandiika. Awo nno wensabira. Abaganda bangi basobola okwogera olulimi lwabwe naye ng'okulusoma kizibu. Minisita amawulire okunga abantu ba Beene era omwogezi w'Obwakabaka Oweekitiibwa Israel Kazibwe Kituuke mu kwogera kwe atendereza enteekateeka eno bw'atyo n'asaba abavubuka okubeera abagumiikiriza mu bye bakola olwe banaatuuka ku buwanguzi bwe baagala. Ssaabasajja Kateete kyagala mirimu gy'abannakyewa mamotoka gabeerako nabikiiranyirizo mera bigenzigiddemu naye obugumiikiriza mbuulidde gye twakola ki gye twava. Bw'oba olina ekintu ky'okkiririzaamu ky'oweererezaamu olina okiwaamu n'omutima gwo gwonna. Ne bwe mba mbyobukulembeze mulimu okusibwa, mulimu okuwaayirizibwa, omuntu n'akutema ekigambo nti oyo gwe mulaba wano yakoze kino nanga tewakikoze. Minisita Kituuke asabye abavubuka okusoosowaza ensonga z'ebika byabwe kubanga byankizo nnyo mu kuzimba Obwakabaka. Nja kubasaba tufeeyo nnyo twagala Obwakabaka. Aboogezi yogezi bangi naye Omuganda agamba omwogezi yogezi takusuuza kaki? Tulina okusigala nga twagala Ssaabasajja Kabaka. Wakati mu kusoomoozebwa abantu abamu tebaagala mwanyi yaffe bagyogeredde buli kimu neffe twakulira ku mwanyi buli muntu akulira ku mwanyi ate tuli bagezi tulina amagezi amazaale fe tusigale nga tugikola ki. Empaka zino ziwanguddwa Kaweesi Davido ng'ono omutunzi wa nnaanansi era akwasiddwa kimeme w'embuzi n'ensimbi 5,000. Paul Bakabulindi ne Jacqueline Nantale, BBS Terefayina, Gambuze.